nkabadde muri bulungi nnyo omukyala we kali basajja gwe bavumu nti alina power of Anthony eri obwakabaka bwabo eri kabaka wasajja omulangira the power of Anthony eri Ssaabasajja kabaka kitegeeza kyekyo nti kabaka we yandisayinze Ronald Muwenda Mutebi bateeka wano amanya nti Ronald Muwenda Mutebi wasajja n'asayiningawo fayini ye wangi ekyakiwakanyajje wasajja ye power of Anthony eri kabaka Ronald Muwenda Mutebi yajiina ogamba kabaka tajjayo talina sente zeyandeetaze mu banka yanajja akawunti eba ya kabaka Ronald Mutebi sayini eba ya wasajja wangi Power of Anthony kati omuvuma nonga nti oyagala kabaka bakimanyi kyotegeeza Muzeeyi Magala Ssaabasajja kabaka lutumala omulwanira okuva e Namibia yasinzira mu lubiri lwe olw'enkoni n'agamba taba na musigire. Muzeeyi waliwo wayogeza mu mafiina kumuwujja kiwojjolo oba kununa ku bbeere nze mbuulizaako neighbor wange ganja Numan we South Africa mbuuza Ssaabasajja kabaka we yasinzira mu lubiri olw'enkoni n'agamba taba na musigire kwolwo walina mafiina oba wali ludda wa kabaka nga awo bakabwera ati siba na musigire kati oli wanga nti siba na musigire kati ate twaza ovantu noboyogera ko Muzeeyi Magala bebanga sere zikuweddeko ze bakuwa nga okoyo zirya Muzeeyi Magala nya ku mboozi endala oyinza okuba onsinga emyaka oyinza okuba onsinga ebyafaayo bya Buganda ebimu naye we tutuuse mu generation tutegeera nnyo n'okusinga gwe n'obuyinza okuba obyerabidde Ssaabasajja kabaka yasinzira mu lubiri olw'enkoni nga tumaze n'agamba taba na musigire bulijjo ogamba nti oli Muganda toli mu kkowe ly'Abannakabala toli mu kkowe ly'Abakaswa toli mu kkowe eyokusatu eddala yenderabidde kuba tuli ku sipiidi wagamba nti gwe oli Muganda owaddala kati obanga togwa mu makowa agasatu ng'ate gw'ogamba nti kabaka omwangaala era omutendereza ija kugamba talina musigire kati ate gwe waga nti alina omusigire gwe yawo Muzeeyi Magala myaka gyo kanjireke kanjiwa ekitiibwa genda olunye akatandika nga yakadde okuva e Namibia mu ggwanga ng'ose gye twamukukulula yagamba sirina musigire ne Katikkiro owange gwe neerondedde yakugamba amayiga tamulondangako kuba yakamugoba enfunda 3 n'eddamula gimusaba omwaka oguwedde naguno ogutandika yagiremera ne ku Sande nakugamba yagenda ew'omulangira amwogere wa Ssaabasajja kabaka Muzeeyi Magala kendeeza ebigambo eno generation endala nnyo tunoonyereza tufumiitiriza tumanyi ku mateeka tumanyi reverse psychology tumanyi omusasule yaani tumanyi n'ani omugule yaani kitegedde bulungi nnyo ddayo noonya akatambi ka Ssaabasajja kabaka ng'akugamba sirina musigire awo tovuddewo ndowooza otegedde Yes, nkulamusizaako nnyo mukwano gwange yonna gy'osinzira okuba ng'otuwuliriza bwenna omuwuliriza wa UG Update TV. Mukola ky'amaanyi nnyo okwekuumira ku mayengo gano. Mmwe abali emitala w'amayanja, abali mu diaspora, nammwe mbalamusizaako nnyo sibeerabidde kubanga wemmwe mpagi luwaga abayimirizzaawo amayengo ga channel eno okuba ng'ekulaakulana n'okutuusa eddoboozi lyammwe eri abantu be muba mwagala libatuukeko bonna bonna. Abali emitala w'amayanja yemba menye ntya abali Qatar, Dubai, US, UK, abali mu South Africa, abali ku muliraano mu Kenya, Nairobi, abali mu Canada, abali mu Dubai, mwenna mbaanirizaako nnyo mwe bali kwekuumira ku mayengo gano aga UG Updates TV. Kakati nno era mu ngeri y'emu twagala obbategeeza mikwano gyaffe nti namba y'essimu gye tutadde mu WhatsApp gy'olaba eri mu kikala ekimyufu eri mu People Power Color. Eyo nno gwayagala okuba ng'olanga naffe gy'ogenda okuba ng'oyitako gwe mukwano gwange gwayagala okukola advertisement
osobola okubanga okuba business y'abantu enamba gy'oba oyitako ojja kubanga osobola bulungi nnyo communicating naffe buli kyonna ky'onooba oyagala tuteeseganyeemu nakyo gwe ali eyo ampuliriza. Mbeebazaamu ak'ensusso mmwe abagenze mu maaso okukola omulimu gw'okusubscribinga kweno channel. Buli w'osubscribinga kimanye nti oba oyongeddeko eddaala kweno channel. So mmwe mbeebazaamu ak'ensusso nammwe ababyagaliza ab'enganda bako n'ab'emikwano mbakubiriza okusubscribinga ku Yugi Updates TV mukolera ddala ekintu ky'amaanyi. Weewaawo naawe gwe atannaba kubanga otwegattako nga oliko gwe atuwuliriza osobola okugenda wansi awo waliwo ekigambo subscribe n'okikoonamu ojja kubanga osobola bulungi nnyo otwegattako. Buli w'osubscribe nga kitegeeza oba ogenda kubanga ofollowinga buli kyonna ekigenda mu maaso ekikolebwa ku mukutu guno ogwa Yugi Updates TV. Kitegeeza ki? Nti gwe ayagala okubanga otufollowinga bw'oba omaze okusubscribinga teweerabirako na mukadde, genda wansi wali okoonene mukadde osobola okubanga ofuna notification message. Buli w'okoona mukadde wabeerawo ka notification message akajja akakulaga nti nno waliwo information erinkinze ku Yugi Updates TV gwe mukwano gwange ali eyo wampuliriza. Ng'era we mbeebazizza ekyensusso nammwe abajja mu comment section mbeebaza. Mwabajja ne mukomentinga ne muteekako endowooza yammwe eri eggwanga ne mulitangaaza. Kubanga njagala mukitegeere. Lwaki mbakubiriza nnyo okujja mu comment section otangaaze omukulembeze ku ky'ekituufu ky'ateekeddwa okukola. Bangi tubalonda bulijjo ne tulowooza nti nno be basinga mu basinga. Leka kulonda mukulembeze wo oba mubaka we agenda obbakulembera gwe n'olowooza nti nno buli kimu agenda kuba akyemalirira. Kimanye nti nno omulonze bulonzi mukulembeze kukulembera oba kukulembera kitundu kyammwe. Mmwe bagenda okukulembera yemmwe bagenda okuba nga akiikirira bukiise eri yonna yonna mu gavumenti. So si tekyandibadde kya bwenkanya omulekera obuvunaanyizibwa n'otamuadvisinga. Ky'oba olaba mbakubiriza okujja mu comment section muteekewo endowooza zammwe musobole okutangaaza ku bakulembeze bammwe ku biki ebituufu bye bateekeddwa okukola. Bangi tubalonda bulijjo ne bagenda mu parliament nga babadde bantu balamu ne batuuka eyo ne bawuttaalirayo. Kitegeeza ki? Nti olina okuba nga buvunaanyizibwa bwo okuzuukusa omubaka wo oba olaba nga yeebase gwe mukwano gwange ali yampuliriza. Ne ntumirako nammwe abalwanirira eddembe ly'enkyukakyuka mu ggwanga lyattu Uganda mukola ky'amaanyi nnyo okulwanirira enkyukakyuka. Gwe ali yeebase ng'ebintu tobiraba obanga olabanga ebitakukwatako bijja tuuka ekiseera bikwateko. Wabula ate gwe nkuzaamu amaanyi agenda mu maaso n'okuyiwawo omubiri ng'olwanirira enkyukakyuka. Bannanga abantu abo mubeebazeemu ak'ensusso kubanga bakola ky'amaanyi nnyo obbaliidinga n'obbakulemberamu n'okubalaga ki ekituufu ekisaanidde okukolebwa. Mukimanye mu nsi we tuba tubaako be tulwanirira oba be tuluubirira si lwakuba nti nno tukolerera oba abasinga bayinza olowooza nti omuntu ogenda mu maaso n'okuba nga alwanirira enkyukakyuka alina bye yeeyagaliza nga ye omuntu. Kino njagala okukibategeeza nti mu kulwana ebiseera ebisinga weewaawo tetufuna ekyo kye tuba twagala kye tuba tuluubirira. Naye okulwana tusuubira wano mu kulwana tuba n'essuubi nti tusobola okufuna ekyo ekitugwanira. Kati naawe mukwano gwange ali eyo alwanira enkyukakyuka kino kankikutegeeze. Wandibanga nno oli eyo olwana nga tumanyidde ogenda kifunamu weewaawo oyinza obutafuna ekyo ky'oyagala naye osobola okufuna ekyo ky'ogwanira. So tulwana olw'enkyukakyuka nga tulwanirira okufuna ekyo kye tugwanira. Kati gwe mukwano gwange ky'ofuna kye kiggwanira eyo gy'oli. Wandibanga ky'oyagala okifuna naye kye kiggwanira. Bangi mugenda ne muwambatalira eyo mu bibiina by'obufuzi ne babafujjirira omusimbi. Yes, ssente ozifuna bazikuwa era obulamu bwo bweyagala naye okakasa ekyo kye bakuwa kye bakufujjirira mu kabaasa kye kiggwanira. Ebiseera ebisinga ffe tetulwana olw'okuba nti no twagala kufuna ebyo bye twetaaga. Nedda, wabula tutunuulira nnyo point eno nti kye tugenda oba kye tulwanira kyenfuna kyengwanira. Mutuufu ogenda n'owetunulamu n'olaba nga kyofuna si kyokola ki si kyogwanira nga ggwe munnansi. Ky'oba ovaayo n'embavu
osobola okuba nga olwanirira enkyukakyuka gwe mukwano gwange ali eyampuliriza. Nja basaba kana akatambi tugende maaso n'okuba nga tukasheyalinga buli muntu ategeere kiki ekigwanidde okukolebwa na lwaki enkyukakyuka esaanidde okubeerawo mu ggwanga lyattu Uganda. Si lwakuba nti oli bulungi kati, wabula wandibanga oli bulungi naye ekyo ky'ofuna ky'ogwanira. Ekyo kyekibuuzo. Era naawe osobola okujja mu comment section n'onteerawo endowooza yo nti gwalemesa enkyukakyuka ky'ofuna ky'olwanira. Muli ku Yugi Update TV ku musinzi oba nga mutuwuliriza mwebale kwekuumira ku mayengo gano. Ngenda maaso n'okukubiriza mmwe abatannatwegattako kirira wansi waliwo ekigambo subscribe kikoonemu obeere ng'otweyungako. Ennamba eyo gye ntaddeawo nabagambye dda gwagala okulanga naffe gy'oba oyitako ojja kuba ng'osobola okommunikatinga. Mbaagala nnyo, mweraba era nga mbaagaliza ebisinga.